Badensa ba Edimutwe. Take a go. Soko you go. Come in, sana. Kwendi. Kwendi. You go. Katunda mulungi. You go. Amen. Principal. Banangi. Mwaka kunza mu interview. Neda namwe ndi masanyu ga bachali bange. No no no. It should be. My brother, I've done interviews, yeah? No. Honorable. Principal. Esanyo litirivu nyo atugambe ali masanyo mwerero lokuba anti bachali bafe mikono jafe basobodo kubanga bakomao era wetembera jola ba ya sanyo njerere oyo mukuru mulayere we silibongo ya secretary general we kibina echa national platform kweta la kwerere masanyo mwerere twe baza principal kubanga akozo mulimo ogwamanyi to make sure anti abantu bafe basoro kubanga bavayo ne basoro kubanga bava mukomera je bali basibwa ibindi byano nabyali bya happening mu bisera Bia Kalunga na kusumeza avidi mwenda December. Principal akoze manyi, bwezi zingirile. No? Not last one. President National Platform omukuru Kyagulanyi Ssentamu asobodde okubanga akola bwezizingirire okulabika nti abaana bakomawo era ne bajjibwayo Bwe batongoye chiti balinga batambula bonna ba mikwano baludde bakuze bonna bayimba bonna kolabo bazi collaborating bonna era Nubian libo atyo emotoka atambulidde mu ya mukuru okusobola okubanga beyongere bagende balabe ateche ekiddako tujja kwongera okumanya ente kategezi najja n'ebinadirira binabina oluvannyuma okubanga basibe bano batereddwa tujja kwongera okufuna ekigambo kya president beyobola abagenda era nga bulijjo ali bookend maaso president mabega ate ku steering kubaddeko omukulu Lewis Lubongo ya sanyo liyedele tunabia kwa bingi singa kao katuwa besi gadea basiba walala bitu watu kwa gira kuna bo alitu venga tufa wano nze wa Emmanuel mwebole nyoko wanga mtu kubelida